Nogo mulu nyampliriza leka ndukubulire kubanga luo ueruli president wensi ya Russia ye Putin. Wakati mu lutalo lwetulimu olwegwanga eria Russia lwenga lwelyalumbe gwanga eria Ukraine mwana ange president yeralikiride erenna kuzino atuya nazikala kubanga avuddeyo nabulire kitongole ekikuuma munda munsi eya Russia FSB na abagandi bannange mwetegereze mutunulire ddala nkaliriza musobola okuteeka ye kiziyiza n'ekijinji okulaba nti abasajja abatamanya ngamba tebatulumba kubanga ekitufu kiri nti ne wankubadde nga tulwanagana n'eggwanga lya Ukraine nene munda wano webali nnyonnyini ddala kakati kitongole mwe FSB mwabatunula munda munsi muno ne mugezaako okututerayo ekikono mwongere okutunula mukaze kaze ebyokwerinda ekijja kiyinza otutuukako ne kitutuukirako ddala kubanga nali nkirabye omulaalo bw'aba bw'ati azina n'emmindi ye ku mumwa kakati naga nti bannange tukiraba ebigambo birabika nga bisusse obw'omulamuzi bw'otunula mu ggwanga erya Russia nakubuulira nti newankubadde olutalo luli munda mu nsi eri eya Ukraine Russia lwe yalumba emyaka kakati tutambuza gwakubiri naye ne munda eno mu nsi eya Russia waliyo abasajja n'abakazi abapingira ddala oba abatandyagalidde ddala kulaba kigenda mu maaso munda mu nsi eya Ukraine ng'era bakiwulira muli munda kibaduguda kakati abo nga bwe beegatta ne bali abali eri bayinza okukola ensi ya Russia ekizibu tojjukira awo mu bbanga eriyise mwaka oguwedde ogwo ogugwagwa omukyala Daria Dugina muwala wa Kagezi Munyu Alexander Dugina munywanyi fanfe wa Putin ono yatirimbulwa mu mmotoka bwe yategwamu bbomu mwana muto myaka gyali 26 awo Dugina Daria baatega bbomu n'emukwasa bwe yali ava mu lukuŋŋaana ne kitaawe kakati ebikolwa ebifaanana nga bwe bityo kyazuulibwa nti omuwala ono ekkobaane lyava mu nsi eya Ukraine gye lyava aba Ukraine bangi ne bakolagana n'abasajja abali eno mu nsi eya Russia ne bamala bataka kazi katwako kubanga bye kaali kwogera byali bivumirira enteekateeka za Ukraine n'okusuusuutera n'okuwaana waana olutalo President Putin lwe yali ataddewo n'okutuusa kati olukyaliwo ng'ate nga kyategeezebwa nti omusajja taata waako Alexander Dugin ye yali awa amagezi President Putin okusobola okukola ebyo bye yakola n'okutuusa kati bye tuli mu kutambulirako kakati bino byonna President Putin agamba nti tetuyinza kukkiriza bitutuukeko nga mmwe aba FSB we muli bagira FSB Security Agency ekuuma munda mu nsi eya Russia n'ensalo zaayo kati tetuyinza kukkiriza bazungu engeri ennaku zino gye beeweramu engeri ennaku zino gye bayisaamu n'okwongera ebyokulwanyisa nga babyongera eggwanga erya Ukraine ekiyinza okujjaawo okusinziira ku bambega bange Putin yayogera nagati kyekiseera tuteekewo enkola ng'ayingira tetukyakkiriza kumala bantu bamala gayingira mu kubanga bava Ukraine mu kubanga banonyi babubuddamu nedda tetukyakkiriza nsalo zaffe kusigala awo nga ziri nagalaale nzigule buli ayingira tuteekeddwa okumwetegereza ennyo kubanga mwabo mugenda kujjiramu abatujju mugenda kujjiramu abayeekera bannange mwetegereze ekijjomanyi kinyaga bitono Putin bwatyo bwategeezezza bw'abadde anyumyamu n'ekitongole ekyo ki FSB Security Agency n'abategeeza nno obuzibu obubwolekedde n'engeri gye bayinza okubuvuunuka nti kubanga abazungu balabika okubanga babasensedde nnyo batumyeyo abantu ababi babalumbe ebyokulwanyisa n'agamba aba FSB babitangire okulaba engeri gye bitambuzibwamu munda mu nsi eyo oteekeddwa okwogera wajja otwale mundu n'ani gwagirina n'ebifaanana bwe bityo nti bwe batyo bwe bagenda okusobola okutuula ku nfeete n'okufutu bba z'omulabe naddala ayinza okubalumba mu nsi ye okumanya Russia yatidde n'okutiitira n'etiitira olunaku olw'eggulo mu kibuga St. Petersburg ekisaawe ky'ennyonyi ekiyitibwa Apulukovo
airport chagadwa wonga teri nyonyebu kateri nyonyegwako nga bino byonna waliwo amawulira agabadde gategezeddwa nti waliwo ebyabadde byekengeddwa nga bayinza okuba abatujju n'abasatusi ababadde bayinza okujja nga bayitidde ku kisaawe ekyo kakati kye baakoze abakulu ne bagambye ekisaawe kiggalwe tewaliwo kubuusa nnyonyi tewaliwo kuyingiza nnyonyi ne batandika okwetereza n'okulengera engeri gye bayinza okukolamu ebintu byabwe kyokka baamaze ekiseera ne bamala ne bata ennyonyi ne ziddamu okutambula naye olwavudde awo era amagye gaatandikiddewo okukola dduyiro n'okweteekerateekera embeera eyinza okubaawo baabo bagenze bakebedde ku biwujjo ebyo ebiyinza okukwata empewo y'omubisi ng'ebezze ne babikebera ze bayita interceptors ne bagenda ne bakebera ku ebyo air defense systems ne babikeberako ne balabanga wamma kiri mulaala naga nti ye wadde nga kiri mulaala naye teyeegulira ngabo kakati katutunule mulana watu hebi vya abadde rasho unakulwe gulo nyongera kukatirizo kulaga nti ensina yeti dene ya rasha chenkola vannange sagala bachinkole ngomubi vamubi ye vanne baumiza saidi eri naba kube ntakera naba rumba mbera ya kasomba kadira tafayo na ye yebo ye kengede naga ntikali hebi vivewo ulwarero wetu ogerera abasirikale banaba FSB bali mukutunura nkaliriza bakanudda amanyo bali ngensanafu okulaba kyeki inzo okutuka munda munsi eyerasha gomunya mpuliriza wewaongo olutalo dugenda maso munda munsi ya Ukraine naye okuvalwa lwatandika abazungu bali baakizira nga bagambe gwange lya Ukraine ndine wankubadde amanyi gali wala okukire mpologoma envubuka naye teryetantala okulaba nga ligenda nerikuba munda munsi eyerasha Echo chizira no kuta chita. Kubanga chijia kuba chitegezeza. Ndiyo mkago kwa nato. Gweguru umbie Russia. Ewayo. Akati ndine wangu badenga Russia rumba entakira. Neecha andi badde chitufu. Kwe kurumba egwangeri ya Ukraine. Chokaba ba Ukraine. Nebafu nembavu ezisobola okumuzayo engeri ya antatindwa. Na atabata. Neenga tebaku vya eriwala. Hirago jagendo kwe tegerezo munu njampliriza. Bobo jukine mbozi zemba denku njumiza no mwaka kuligo no guise. Ngangutege zanti nebyo kulwanyisa ebyamanyi bibadde bisokwa kubwa ako kalulu okujja okuwebwa eggwanga lya Ukraine kubanga nga balowooza bana abanene ababigaba ndi oba olyawo eggwanga lya Ukraine abalwanyi baalyo bandi esula mu jjulume ne bamala bakwata ebyokulwanyisa ebyo ebinene ne babisindikiriza kubanga bisobola ne babikubisawo okutuuka mu ggwanga lya Russia ekyo nno kitegeeza kibi era ne bakibaganira ddala emmundu ezize zibaweebwa ebbanga lyonna nga waakiri abazungu abamerika ne banywa nyiba bwa bangereza abafaransa na abajamani abalinga nga bwe bati ababagoberera nga basoka kuzisohola mu nnimi ne bazikendeza kumanyi singa baba banaziwa mu gwange lya Ukraine ndi kubanga ziyinza okubazalira akalindi na ye okusinzira ku Putin agamba nti naku zino bwa tunula tunula alaba abasajja bakaladde abasajja emisuwa jo maso jibereze bereze ngo gwa rumanzera nti mu bange lya kese nalabanga bamusindikidde abantu abatali balungi omuli abali mu ngeri ya science omuli abazo okukola emirimu egy'enjawulo n'abalala nga bazze mu ngeri ya butujju kakati abo ekitongole FSB kyekiyinza obba malama mima n'abanfuduge ya mala gonya kakati balinze bategeddawo balyoke balabe abagambye nti munoonye engeri gye muketta n'okuzzaayo abo bonna abayinza tukolako obulabe kyokka njagala kukubuulira ebyo byonna babyogera naye nga bo okulumba mu ggwanga erya Ukraine ate mwatu tebakutadde ekibuga kya Bakumati kyekitundu ekyo kiri mu buvanjuba obwense ya Ukraine okuviira ddala kati emyezi yete gigenze mu mukaaga ng'abasajja bano beesibiridde engeri omuzimu gye gwesiba ku mulwadde ekitundu kino ekya Bakumati n'ebitundu ebyo byonna ebiri awo kakati ennaku zino zonna nja kukubuulira nti ennaku zino zonna twavudde mu budde obwa winter winter wagwa ekiddirira aba spring spring nayo seasoni naye yote yenkanya bunnyogovu nga bwolaba bwolaba ya winter naye etonda wembeera nga ebitundu bingi birimu obuseerezi kakati gomulunya mpuliriza katonda wa Ukraine ate kati yalabikidde mu kaseerezi
akasereza akazuru vanyuma rwa winter mwana tukankubulire ndi ebigambo ebinyamazi ze gwanga lya Russia neriyesiba okubanga teritutte kitundu na chimu mu kitundu kino je balwanira ekyabba kumati mbunno nti kati buserezi munange tewachali moto kesobola kuyitawo ne wankubadde nga abasajja aba Russia betolode kitundu ekyo kyonna kyenkana babalirirwa okuba abasirikale emitwalo ebiri ne kitundu ejetolode ekibangirize ekyo echa bakumati na ye obuserezi bwebaga nti bakube mundu wachiri oserera buli bwebaga nti wachiri ko tule ku chimoto ka wachiri oserera kitufu eryanyi bali taddewo era lyatusiza ne gwanga lya Ukraine okuloza kukuduka mu kitundu ekyo na ye buli lwebasinzira nga kaserezi kabasika atenno tekatandise naku zino zokka kasereza ako kalwani de gwanga lya Ukraine yeri entalo mpitirivu katonda kastaba yamba ne bava mu winter bepa edogoli awe riri mu kaserezi kakati akaserezi zakalie bakumati oluvanyuma lwa season ene ya spring kale meseza rasho kubako che yekolera emyezi juweredde dalanga mukaga ngegwanga lya rasha lyesibya uliyagala okutwala ekitufu amanyi bagataddewo eranga baagalira dalo okutwala ekitundu ekyo waliwo obutundu tundu luli batwala akatundu akasolida side eri kalimu omunyu kale waliwo era akatundu akalala kalimu ebyobugagga ebyomuttaka awo mubakumati side yao naye kabale myo okutwala emundu baku ye ebikompola basindise nenya bakaserezi gikava mbao ya manya kakati kabaganyo kuyingira yo choka ngiro bulumbaganyi mu bitundu ebisinga obunja bukyakolebwa nga batutegezeza nti egwanga lya Russia lisitudabiri nga nkaza lujja era lirumye nogwenguru okulaba nga litwala ekitundu ekyo choka ogira ate noddamu wakatone mabega kubanga ebanga lino lyonna Russia ndoza yakoma ku kitundu kya solida emyezi giwezenga jiji juwezesa tukasoke damu twa habade taddanga mukutwala na yeri anyi lyatadde mu kitundu awo ekyebba kumati lyatusiza ne president Zelensky Vladimir omukulembeze wegwange lya Ukraine okuvaayo na araja na ndi mu butufu abasajja batuli bubi side yao ne wankubadde nga tetutudde kweba kira mikono nganga jaba ne yeba tuli bukiika ngo mwana anatta nyina bakubye buli ekisobola okubika bakubye buli ekisobola okuyamba ko okutuyamba okubaako kyetwekolera na chetuwa ndia yambisiza okusobola okuzzaawo ebyononese bachikubye gwo mulunya mpuliriza abarasha abobora ba choka bachabuliddwe kube eri bayamba olutalo lwe Ukraine ne Katonda alubadde mukululwana ojja kujukira nti kasokedde tulutandika omwezi ogwo kubiringe nakuzo mwezi abiri munya omwaka guli ogwaita ojja kujukira embere yabalemesa bajjagawanye nga balowooza bagenda kuyingira nga bayingira mu kituli omutali jenje naye mwana wange byabalemera kumabega kubanga embeera y'ekitundu ekyo yalimu olu winter yabalemesa nebalemesa okuyingira munda eno gye baali baagala okwesogga ekibuga Kiyevu n'okutuusa kati tebakiwambanga olw'ensonga z'embeera z'obudde kale nno nga bw'oba tonna bakulwana oluusi n'embeera y'obudde ogyetaaga okubeerawo ekuyimirirewo embeera y'obudde erwaniddeko eggwanga lya Ukraine lino olutalo luno olugenda mu maaso kale awo bwe batyo ne basagambiza naye nga waakiri era abasajja tebabali bulungi kakati no president atera egwanga lino lya Russia lyavuddeyo nelinyonnyola nga bwe liri eryetefutefu okubanga ligenda okuyingira mu nteeseganya negwanga erya Ukraine Russia weze nti mazima netefutefu era yagalira ddala okwogerezeganya negwanga erya Ukraine waakiri endoliito zino ez'olutalo zimale ziggwewo boogerezeganye balabenga babaako kye batuuka abadde mwogezi owa gavumenti yeggwanga lino Dmitry Peskov avuddeyo n'ategeeza bannamawulire nti ekituufu ebyo babyogera era babyagala naye tebasobola kwogera nga bazze n'ekifaananyi mu nda yaabwe nti bagenda kutuuka nga boogera ku bitundu ebyatwaliwo edde eggwanga erya Russia zino ze bayita annex regions okuli ekitundu ekye Donetsk okuli ekitundu ekye Luhansk okuli ekitundu ekye Kherson ate ne Zaporizhia bagendi ebyo byonna bwe bibanga byakubeera mu mboozi gye bajja okunyumyako waakiri bagireke kubanga bino bimanyiddwa mu constitution y'eggwanga erya Russia era nga bya Russia bwoya tewakyali ayinza na kubyogerako mbooba oliawo biyinza okudde Ukraine kakati bwe kubanga okuteesa ebyo mwebiri Peskov
agambi nti wachiri okuteseganya kaba kuleke baruano kutusa kumujasa asemba yo na yemu njogereze ganya zawe hebyo wachiri bideme kubamu kumunya mpuliriza wakati mulutalo haonga ruge na maso egwangali arasha liyako luru kuju kuju nilikuwa ata abantu haba wangali na mbitundu eyo nilibala iza wakati mkulonda nti bombu basa zewo begate mutelevu kugwange eri arasha saidi eri abantu muruhansi kingawe mba gambia donenski kolsen neze porija bitundu bina nakanti fetuli eri iloru alero parliament ya baka kasada nti abo boba tambula negwangali arasha nenteka teke ya macho ya mateka nteka teke yebye mfuna nensimbi n'olulimi kati bogera lulasha bagamba nti abo babwewe kuba kutese byote bigezane bitese bwako hano tulinze kubanga ebyo bye bitundu ere gwangali ya Ukraine bye lietaga nti byali byalyo boya kakati gwe boganti okutesa oja kutesa nenge byoto byogeddeko oboko bottokedde busa kubanga bwe babuza Ukraine mukumubuza bamubuza wange chichicho yagala aganti bulie wali ensonda nga yaffe ya Ukraine bulie wali ejinjanga lyaffe lyali lipima lida saidi yaffe era lijja kubeerera ddala lyaffe lirebeera lyaffe rubeerera naffe mukuteesa omutali mwebyo kale kazake kazivuge tulabeje biligwera tujaba kuba mpaka nga tubibaje mu lwampaka kakati no munange owe mpaka no owe mpaka tebawala ruga hatulinze tulabe je biligwera nenga ro lutalo olulala lucha asubirwa va kululi oluisewo mwako mulamba naye olulala nga nebisoka soka abantu byebimu kwebye byogerwa kati lindiriro no ulira dekano twenenyera sha kati ate tukomeo wano mu Africa anti mwategedde ndi munse ya ya Nigeria okulonda kwabaddeyo ku nkomerero ya sabiti eyo je twakubo lukumu mutwe naye kwagenze okugwa ngebigambo tebinyumye bulungi njagala kukubulira nti wakati mukubala akalulu akagenda mu maso munda munsi eye Nigeria kitegerekese nti wachiri ku masaza amakumi asatu mu mukaga agakola ense nambe ya Nigeria efumbekeddemu abantu obukadde ebikumi bibiri n'okusoba bagenze okumaliriza amasaza age kumi n'omwenda n'amalala wachiri kati bakunukiriza mu abiri ngebivuddemu biraga nti omusajja wa government yaletewe ekibiina ki All Progressive Congress musajja mukulu Bora Tinubu yakyakulembedde banne n'ebitundu tundu ana mu binaku buli kikumi gwomulunya mpuliriza ab'oludda oluvuganya ebibiina byegase ekya People's Democratic Party ekirimu ati ku Abubeka ono nga yemu yemuwakanyi wa government asingira ddala ne munne Peter Obi owa Labour Party kale n'ebibiina ekirala obiweze ebibiina nga bisatu ne bivaayo ne bigaa nti kaabe rubaale kaabe katonda kagwake katonye tebagenda kukkiriza bivudde mu kulonda kubanga byabukumpanya bafumbye fumbye bifumbe fumbe era bwe kibanga kisoboka akakiiko k'ebyokulonda kensaasire kawonye omusaayi okuyiika bano ababiri be bagamba kale basatu Peter Obi ne munne Atiku Abubeka bagendi bwe baba tebaagala wabeewo kibaawo badde mwe bino babisazeemu bateketeeka okulonda okuddirira kubanga bino bafumbiridde bifumbirire gonunya mpuliriza leero lwakusatu naye ku mande ng'okutandika okubala kye kujje kutandike kubanga ajjukira nti okusinzira ku bululu obubadde bubaawo kano ke kakyatutte ennaku ennyingi nga tekannabalibwa kubanga byatandikira eri mu ntandikwa okubala obululu kwandibadde kugenda okutandika kwandibadde kutandika olunaku lwennyini lwe bamaze nga baakamalira ddala okulonda naye ku mulundi guno siwe gwabadde kubanga wabaddewo abataalonda ku lunaku luli lwennyini olulondebwako ne bagenda maaso n'okulonda mpaka ku Sunday yeyagwa kakati nga tekiyinza kuwa mwaganya akakiiko k'ebyokulonda okugenda mu maaso n'okufulumya ebivudde mu kulonda amangu era baga nti okusinziira mu byafaayo akalulu kaali nga kalangirirwa ennaku ssatu nga zimaze okuyitawo wadde nga amateeka galagira ennaku ttaano olwaleero tuli mu nnaku ziizino tukutte mu lwokuna naye ekituufu ne gye buli eno tebinnaba kugwayo kyokka ng'era abasajja bano be bamu aba People's Democratic Party Atiku Abubeka ne Labour Party Peter Obi baavudde webabalira era webalangirira obululu ne badduka zambwa nga bagana tebayinza kugumira kikalirira ekyo ekyokubeerawo nga balangirira ebifu ebitaabadde mu kulonda kakati bano bagambye nti tebagenda kubikkiriza bagaanidde ddala omusajja omukulu ati
atiku abubeka abadde mu kifo kya kubiri nga yadirida akulembedde webibadde webibadde ebiraze nti no oli akulembedde alinana mu bina ono nga alinana mu bisatu ate ye pita nga alina 18 waatetererawo mu kifo ekyokusatu ne bagambye tebagenda kubikkiriza kyokka babadde bakyali awo ne wafubutuka y'ekibinja ky'abeekalakaasi nabo nga bongereza ku lukulu bagamba nti kakiika ak'ebyokulonda akakulemberwa Muhammadu Yakubu tekageza ne kalangirira ebyo nti bye byenkomeredde era bwe baba baagala eddembe ly'abantu n'okulaga obuvunaanyizibwa nga bo badde mu bateeketeekeyo akakiiko okulonda okulala munnanga ate era babadde bakyali awo ne wabaavaayo ekibinja ekirala ngakyo kiwakanya ebyo ebyogeddwa ab'oludda oluvuganya nga kyakulembeddwamu abawagizi ba musajja mukulu Borat Nabu omwogezi we yagambye nti bano obanga batidde obawangula bagende beetugire ku munyaanya kubanga kino kirina mu giraasi kirabibwa nayonka nti ekinaddirira bayinza obutakyagala kumunyampuliriza ebitongole ebyenjawulo bivuddeyo nga bikuutira gavumenti eri mu buyinza eya Buhari n'ab'ebyokwerinda munda mu nsi ya Nigeria bakwatirireko ku mirembe kubanga ne mu kikago gwa European Union bwe gwabadde gukubira alipoota yaagwo gwagambye nti gavumenti evunaanyizibwa n'ebitongole byonna ebikuuma okubanga bikuuma abantu mpaka ku ddakiika esembayo waliwo ekirengeddwa kubanga ne Nigeria yeno ntera nnyo okugamba nti si mmere matooke kulya abantu baayo nga baakaladde hoho baka okukira omususa kale nno lindirira olabenga bwe binaaba naye waakiri ebiriwo tebinyumye waddenga balina we batuuse mu kulangirira kyokka ebirangiriddwa si bye ebyo ebyagala okuwulirwa amatu g'abantu katulindirire tulabe anaasinga gwe nnaakubuulira ku ssaawa 7:15 bwe nnaaba nkomyewo tujja kukwatagana naye nno nga bwe mmaliriza nno ggwe omulunyampuliriza kkiriza nkwerekereze nkusuubize nti ku 7:15 era nze wendi nga tweyambisa galubindi kanno zitereke tugambe wamu nti Ssaabasajja Kabaka awangaale.